Omuliro gubayitako kibooko etokotera e Uganda awo. Eno mu palamenti ba Anita Amongi bonna bonna bali mu kusattira. Kibooko etokota abaana b'enkyukakyuka buli akwata ku microphone afuuka kirala. Eno opposition Mwami Museveni n'akabinja ke bajja giwuliramu. Babadde bamanyira ziri opposition ze babadde bateeka mu nkwawa zaabwe ne babeera nga bazitambuliza ku ntoli. Naye ate eno opposition ya Kyagulanyi ndalamukko nti bo beetegeerera, bakozesa mitwe gyabwe. Tobasiriwaza ne bakkiriza. By'okola baba babiraba era bamanyi peesi kwe basobola okukutambuliza sso si ggwe kubatambuliza ku peesi yo. W'owulirira bino nti Palamenti esattira, State House esattira, Mmengo esattira, buli wamu ewabadde weekweka ebyobufuzi ebisiba Mwami Museveni mu buyinza basattira. Beebuuza eky'okukolera Opozisoni tebakitegeera. Bataddewo embeera ebatiisatiisa naye n'abaana si batiitiizi bagamba ffe tulina okulemera ku kyaffe eky'okununula eggwanga lyaffe Uganda. Bajja kuguwulira kubanga be baagwetandikira. Kibooko etokotera e Uganda awo. Eno mu palamenti ba Anita Amongi bonna bonna bali mu kusattira. Kibooko etokota abaana b'enkyukakyuka buli akwata ku microphone afuuka kirala. Kati batuuka ekiseera nga tebalina kyakutaasa. Bagamba omuliro olwedde gutuukera wa? Gutuukera eno ku social media. Ate n'ewaffe tubeeteereko era batwokye. Lutamaguzi era babisazizzaamu program bagisazizzaamu maaso ku ggwanga. Okategedde? Maaso ku ggwanga bagisazizzaamu leero. Ababbi b'Emmengo omuliro gubasusseeko. Buli lwe bakola pulogulaamu ne bakola ensobi ne bakola ensobi zaabwe, ffe nga batuwadde ebyokukola ki, ebyokubakubisa. Buli lwe bayasama omumwa bwe bati tumanyirawo nti kati kano akamwa kawunya akasemberedde. Tubakuba left, right and center. Era pulogulaamu leero bagikansolinze si yakubaayo, si lwakubanga netiwaka biki byenkola netiwaka oba nzire ku gundi, si lwakubanga pulezidenta wa maaso ku ggwanga yafunye yabuliddwa za mafuta oba mulwadde, agyali mulamu n'okujja yabadde azze ng'era bayise Lutamaguzi nga bayiseewo n'abalala awo bakibuule baani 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 baani, naye abasajja bano bakizudde buli lwe bakwata microphone ne bagiwa omwana wa People Power oba ne bagiwa owa NUP owa ddala abookya bookya. Pulogulaamu bagambye katudde mu nnyimba, bagisazizaamu ne bagamba katudde waakiri mu nnyimba, katukubewo ennyimba. Ababbi b'Emmengo twogera ku BBS terefayina eri mu eri Joel Ssenyonyi kyakola muki mu palamenti akaliro yakakoleeza akuma bukumi kaliro akuma bukumi kaliro. Luno oluyiira mugenda luwulira ensobi ze twakola emabega ze twakola luli eri busima nga tuyingira akalulu akaggwa, temuzisuubira nti tukyasobola okuddamu zikola ku kano. Ekyo nkikubuulira, okitegedde? Tomubisuubira ku luno, ku luno tugenda kubalaga nti tuli bali mu maaso, tubali mu maaso ebigere mutwalo. Mukyatambula emyaka kati sawa zino. Naye owa ali ku TikTok tapinga tapinga ku screen sharinga, si kutuula ku butiiki yange, otule ku butiiki nga tolina kyokolako. Netiwaaka kangiyiiyiza amagezi weba egaanye yagundi. Ali ku TikTok tomala gatuula ku butiiki, tomala gatuula ku butiiki nga tolina kyozze kukolako. Tapinga tapinga waakiri ku screen oba sharinga. Hey, abasajja omuliro gubayiseemu buli we bagezaako okwagala okuwolereza bye bakoze, bakunama bukunami. Kati bajjula okuze ojja laba nga leediyo zonna ne TV zonna nga tekukyali pulogulaamu zaba byabufuzi, nga bajja leeta buleesi okuggyako nga bwe zibaako nga baleese b'NRM bokka ne bano ababeera mu kubuzaabuza basemuju, basemuju ŋŋanda ababeera mu buzaabuza. Naye abaddala wokwata Waiswa Mufumbira n'omuwa microphone akuttira miguwa. Kati babadde bayise Lutamaguzi, bagambye ako akasajja kajja twokya, temukakola ki, temukaleeta. Ne balaba nga tebalina ngeri gye bakagambamu nti aa leero tojja, nga kye basobola okukola kiri ekyo puroguramu kugisazaamu. Abali ku TikTok temumala gatuula ku butiiki yange nga temusheyalinga, temutapinga ku screen, temujja wano kuleeta lugambo. Muwala wa Ndawula, thank you. Okitegedde? Abali ku TikTok temumala gatuula ku butiiki yange. Eh? Naye ndowooza mukitegeera bano abasajja. Kati waliwo ebiri Amasaka awo, mbu balina ofiisi, ofiisi yabadde ya NUP. Ab'e Masaka beebuuza ofiisi yo yabadde wa, eriwa? Mwe musayininge bamagwaya bammwe. Ffe tukimanyi bulungi, bwe tuba tukyasambisa abasambi abalina mentality bwetyo, tetulina kakopo ke tugenda kutwala. Kati abasa bamagwaya tubejjako zino ttiimu ezitalina bigendererwa, simanyi MK project zitwale. Twagala abaana bapya, fresh blood, ng'ajja mu bino ebintu ng'akimanyi nti ekigendererwa Museveni kuvaako, nga ye point yokka kwayimiridde. Si be bano mbu simanyi nzija kubayigiriza byabufuzi. Bagambe tuli mu ssomero, ffe tuli bannayuganda abaakutuma okutukiikirira, ate ova mu palamenti ate ojja oyigirize ffe musimanyi kutereeza kibiina. Bagambye twagala kibiina kutereera nga we watereeza ekyawa yonna yonna gy'ova ovaayo mutabudde tabuddeyo mbwaze njagala kutereeza kibiina, tutereeze ekibiina nga we watereeza ekyaddi. Yeah? Abo bamagwaya bonna bonna MK bano simanyi MK project etwale, bagende bagende. Bamagwaya tetukyabaagala mu ttiimu yaffe. Ttiimu eyaffe ogijjamu, era gwe wenna ali eyo ng'olowooza olina essuubi ery'okwegatta ku NUP, kitegeere kino: ekigendererwa kya NUP Museveni kuvaako, ekigendererwa kya NUP Uganda kutereera. Mu NUP togenda kufiitingamu nga wallayi ebigendererwa ebyo tobiyimiriddeeko. Bagenda kukukuba owoze bampalana. Nkubuulira, in fact tebajja kukukuba, tugenda kukukuba fe wetuli. Nkubuulira, ojja kujja otandike okwagala okwagala tutambu okwagala obwongo bwo bulina okuba nga budduka. Eno revolution si bya bufuzi, eno si politics. Nze sikwatawo NRM mu ngalo, aa mpozi nga simutegedde butegeezi. Wampa obutwa, va ku bano basemuju nganda be bajja ne babagamba nti anti ne mu gavumenti eddako era ffe basemuju ffe tugenda okubaamu, kyokka nga atulimbalimba bulijjo nti alwanyisa Museveni, ate nga Museveni yatta bali eri ba Hussein Kyanjo. Mwe busemuju mwe mwattisa ba Hussein Kyanjo, nti mwe mwasalawo okulya Museveni bwe yabawa ne mulya. Abaagaana bagamba nti abano ababiri katubajjewo, bano abasatu katubajjewo. Gwe omusiraamu alidde asazeewo okukolagana ne Museveni, gwottisa basiraamu banno, nti Museveni bwe yasalawo n'aliisaako abamu ng'agaba bano newe bafa. Gwe omutaka simanyi gwe bano abataka ba Buganda, gwasazeewo n'olya ne Museveni, gwoleetera bano be bakubye amasasi ebizibu, kubanga mwe mugaanye, bo bagaanye, ate mwe mugenze mulidde. Museveni ekivaamu ng'agamba kasita ninayo bano bali abanannemesa bo kambajjewo. Ositegeera? Mwe ba MP, ba member of parliament abasazeewo okulya, mwe muleetera bano abatalidde bizibu. Naye senga ffenna tugaana, Museveni atuuka naga ngenda kukugulaani ndekaani, puresha ejja musukkako atuuka okugamba owaya ensi y'abasajja kanjireke. Kisoboka ng'alaba tewali ssuubi, naye mmwe mumuwa essuubi we mugira nga mumulimbalimba. Mpuuga nkuwalana wallahi, mwe buno bwa Bedi Bwanika, ate mwe mbawalana n'okusinga n'oli Museveni, kuba oli ye mutemu mutemu era ye mulabe waffe, kyo tukimanyi. Naye ate mmwe mwerimbika muffe. Ne mwerimbika mu bulungi ne mujja ne mututabula, ate nga nammwe temuli safe, saawa yonna babatta. Mwe mwe muleetera bannammwe ebizibu, mwe muleetera bannammwe okubonaabonera mu zino ensonga. Osazeewo olidde, baguzeeyo n'omulala n'omulala n'omulala. Museveni ng'agamba kati oli Hussein Kyanjo yajja okunnemesa, nga Hussein Kyanjo pyu nga bamuwa butwa musajja wattu. Naye nga ki ekimuweesa obutwa? Mwe mwe, kubanga wano Museveni yaligambye ani gwe naaliwadde obutwa ndekaani, bonna bagaanye. Ani gwe naagula ndekaani, bonna bagaanye. Senga Museveni yagenda dda, mwe bamusinga okubeera balabe b'eggwanga lino, mwe abasalawo okukozesebwa, kubanga ye oli oli ye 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 tukitwale nti ye kale ye si kintu si kikye. Eno ensi yaffe Uganda yaffe yiyo, tebakikuyita buyisi. Uganda wawo waka, tewali akikuwa, tewakifuuka, bakuzaala oli kyo, oli munnauganda. Kyova olaba bano bannammwe be mulowooza nti balina balumirirwa, agenda kukulumirirwa atya ng'olwedde ye yeeyagalira mu byalibadde ebibyo? Bw'anaakulumirirwa n'otereeratereeramu, ojja tuuka omugamba, owaye bino bye wabba kiki? Lwaki tompa ebyange bye wabba? Kati ayinza okwagala otereere, Ayinza okwagala otereere. Mmwe bantu mmwe mwe muleetera bannammwe ebizibu. Gw'osazeewo oli obusente, ate nno nno ne sente sente ogenda zeeyagaliramu paka ddi? Wallayi ojja kufa nga gwe weeyita Mpuuga. Gavumenti eddako gwe oyinza okuba oli mukujjukujju mweno gavumenti, naye waliwo ke bagamba nti embwa enjizzi ezaala enkolya. Tomanya baana bo b'ozadde. Fine, gwe oli mukujjukujju, osobola okubba bano n'okola bwoti n'obukuŋŋaanya obusente ne buwerawo, naye obulese mu mikube makuba ag'ababbi, ofudde. Abaana bo tebabimanyi, haso ze wayitamu tebazimanyi, bagenda kujja babibabbeko babibatwaleko. Ze sitole y'emu ey'omusajja ono ow'emubende, taata we, taata waabwe yafa ng'amanyi abaana be tebagenda bonaabona, abalekedde yiika 100 n'omusobyo, abalekedde yiika 100 n'omusobyo. Okitegeera? Kitaabwe yafa ng'amanyi abaana be aa bagenda kweyagala bweyagazi, kumbe byaleese bigenda kuleeta busagwa. Kati omu bamukuba n'empiso ne bamuziba amaaso, takyaddamu kulaba, naye ng'ekimukubisa empiso bye byobugagga kitaawe bye yaleka. Naye nga kitaawe yafa agamba, abaana bange mbategekedde ne bwenfa. Kati bano bampuuga baani baani baani, mwe mujja mwe ne mu gavumenti gye musindika eya Muhoozi, era musobola okufa, asobola obbatta n'abajjawo. Toyina kusembeza wakyambe, ow'ekyambe bw'akiwuba bw'ati okusala oweeno kiyinza otwaliramu oweeno. Ndowooza walaba ebyatuuka ku Katumba Wamala, baali bazze kutta ye mwana we yalugenderamu, ate nga buli muzadde yenna byonna byonna byakola akola omwana we atereera abeere n'obulamu. Omwana n'amusookayo kutembeeta batemu. Omuntu bw'aba mutemu teyeetaaga kwesembereza newankubadde tatemula ggwe, nti ow'ekitala ayinza okiwuuba bw'ati ate eno gye kigenze ne kikwatirayo. Ekyo nkikubuulira, tosembeza mutemu, tokikola. Waliwo abagamba abo tubaleke, simanyi tugende mu maaso. Omusajja yakoze, omanyi nze njiga nnyo, era bwe ndaba vidiyo ey'amagezi njiyigiramu, njiga. Omusajja yakoze vidiyo n'agamba, in fact kye yabadde ayogera nange kyentegeeza wano mu kubagamba, naye yakinnyonnyodde bulungi nnyo okunsinga. Omusajja yagambye ekintu ekikyasinze obuzibu ye mulabe wo ono ow'emabega nga yeefuula mukwano gwo. Waakiri bonna bakudde mu maaso omanye nti bonna balabe bo. Yensonga lwaki tubasindiikiriza, tukimanyi tujja kyuka tulwanyisa ono. Ono yakuba ekiso mabega mugongo. Be bano bampuuga bye bakola. Ogamba Museveni amanya atya abaana abalina lo ku mutima, ng'ate ffenna twogera bye bimu? Abo bampuuga be batwala information nti oyo nonno mugumu, oyo nonno mugumu, oyo nonno mugumu. Olaba Museveni kubalondamu, oli bamusanze atambula, oli bamusanze akola bwati, oli bamusanze akola bwati, abalala ne bagaffe nga tebatukwata. Kumbe waliwo agaba information, abagamba ono mwangumu, ajja kuwakaluubiriza, oli ye mugumu. Yensonga lwaki tulina okukwata abalabe baffe tubazze maaso, tukimanye nti kati tulwanyisa bonna kakota, kubanga tuli b'amaanyi, tubasobola. Reality, ffe tubasobola. Buli akyuka akyuka bwogu n'abo basasuddeko. Ate abantu abali usable tetubeetaaga mu zino nsonga. Twetaaga omuntu alina obulumi obw'eggwanga lye. Bw'oba olina obulumi obw'eggwanga lyo, tebasobola kumala gakusiriwaza. Ebyo bye mugamba musimanyi, twetaaga buli omu. Nawulidde Honorable Betty Nambooze wakozeeyo statement, kirabika olina akuba owuwa, akuba awumba, era banno obanyiganyigamuuko kubanga we muwangadde mu zino ensonga. Naye kankubuulire, Honorable Betty Nambooze, bino ebintu tebiri mu mikwano. Fe mikwano twagigoba, ako kategeere. Emikwano twagigoba. Zino ensonga teziriimu mbusimanyi nzitiraani ku liiso, ne bwe tuba tuseka naawe tutya. Kitegeera, nze oyo oyo yeyeyita ow'ebikoola, tewali yali amusinga, yali ansinga kumupromotinga ku media wano, oyo ow'ebikoola. Naye mu zino ensonga nagoba emikwano. Kasita kikwatagana ku ggwanga, siyina mukwano, taliiwo, ne bwe tuba tunyumya nnyo tutya. Ekyo nkikubuulira. Era ensi yeewuunya, ate nze abadde awaana ow'ebikoola, buli gwakuba gwe nkuba, abamu mbakuba tannabi, bagenda olaba ate eyi tebaamanya nze siri usable. Aa, nze woba toli ku mazima, kizibu okunsigaza. Tokozesa bya kisiru. Ebyafaayo twagala bitusomeko. Oluusi ffe bye tukolera, era mwe mukolera, muloota bulooto bwa layisi, mbu kugaggawala. Ogaggawalire mu gavumenti ya Museveni, omale okugaggawala, Muhoozi ajje, ofe, abaana bo baleke mu gavumenti ya Muhoozi. Olaba balina kyebalina, kyebayinza. Gwe kale osobola okwasolinga newefuula mukwano gwabwe, naye toli munaabwe. Abo abantu gwe toli munnaabwe. Fine, wano balina kyebakwagalako, osobola okubayamba n'olwanyisa ku Kyagulanye, biki biki, naye kitegeere toli munnaabwe. Kyagulanye olumala okuvaawo, se ng'amannyo bagajjayo. Abo Abaganda bemulaba bebaleeta Museveni mu buyinza, naye baani basinga okutta? Si Baganda? Kyekyo kyenkugamba, bano abantu si banno naaka n'abalwana naye mu nsiko. Abaana be babatta, abaana baabwe babatta nga nabo bakyalina balamu. Bannadduli baliwa? Bajjakana Nadduli baliwa? Where are they? Tebaali mu nsiko bonna? Ate nga mu kusooka basookanga ne bagamba, kasitaffe, kasitaffe tulina z'ofiisi, kasitaffe tuli bulungi, kasitaffe tweyagala. Era bannaabwe ne batandika nga okukaayana, bannaye embeera nga mbi, nga bannaye biki, bannaye ensonga zino nga nzibu, nga bali eri beesudiddeyo gwa naggamba, kubanga baabawa obwa minisita, baabawa biki. Bagenda okuwunzika nga taata game zabadde azannya, omwana sijajjo zanya, omwana nagira niba netumuziika. Kati mwe mulowooza mikwano gyammwe nnyo, naye abaana bo ogenda baleka n'abo abantu abo nga bw'obalaba mu ntegeera yaabo. Mwe temulaba bye tulaba. Tugambe nti mwe kiki? Buzibu ki, basajja n'abakazi? Buzibu ki? Nadduli yali minisita nga talaba bibi ya Museveni, nga bawaana buwanyi. Bamala omujja kubwa minisita, omwana acacuka, atandika obbakuba, nga bagamba ono tumugjewo tutya? Tebaafaayo nti ono twalwana naye, simanyi ono biki. Tobeera mukwano gwa mutemu. Aa, tokikola, tozanyisa kyambe. Ekyambe naawe kisobola okukusala akiriraanye. Gw'ojja wooza nti ate kitunudde eri, kumbe ono waba akiwuuba kigira eno kikyasobola okukukwata. Mwe muli awo mbu bakuwaddeyo obusente. Eh, kale kale fine, mu gavumenti ya Museveni ozannya emizannyo gyo, bakuwadde ddiiru za kulwanyisa Kyagulanyi. Eh, kale kale Kyagulanyi amaze ovaawo, Muhoozi agenze. Eh, Muhoozi azze. Omwana we abeere mu gavumenti ya Muhoozi nga bw'ogiraba. Njagala mulowooze nnyo mmwe bisiru mmwe, kubanga muli bisiru wallahi. Ate ekyo mba sibavumye, mba mbayise kyemuli. Era mugiraawo gundi avuma, gundi avuma, musaana kuvumwa. In fact temusaana kuvumwa, musaana na kusibwa mmwe. Babateeka eri babasibe nga mukeera ku kibooko, bakeera kubayiira mazzi ne bakuba. Bisiru mmwe. Mu gavumenti ya Museveni nga bw'obiraba byakola ne Muhoozi gwe batembeeta, gwe baagala okuleeta, gwe omwana wo, gwe gwe omwana wo kale omulekedde ssente. Bamuhoozi bazadde abantu baabwe bava mu mawanga amalala bayingidde. Gwe ebintu bye wabba mu gavumenti, nkugambye genda onoonyereze ku Kiggundu owa Greenland Bank. Where is he? Obugagga bwamussa ne bamutta. Mbuulirayo abagagga abaali ku mulembe gw'Obote n'ogw'Amiini, where are they now? Balagawa? Lwaki tebakyali bagagga? Buzibu ki? Bw'otatereeza bya bufuzi bya ggwanga lyo, tewaliwo bugagga bw'oyina. Oyo oyina gasiya agenda nakukuviirako kutta, nkubuulira. Gasiya agenda okuviirako kutta, ekyo nkikubuulidde. Museveni kiriwo ekiramu ekigenda omuvaamu, eh? Nkubuulira kino, tolaba nti waliwo muti kale mutambulatambulako okwo, naye oli omutamiivu nga yalina obuyinza. Nze mbatunuulira nengalengera empuuta nekikuliraana, nogaba oba nkisala oluyi, noga ate wenakisala oluyi ate ebijja vaamu, noga wekankireke. Waliwo byetutunuulira bwoti nga mutuufu kyakusala luyi, ng'olina kukirabula, noga kankisala oluyi. Baleese Museveni bw'ategeera nti yasse nnyo abasiraamu, asibye nnyo abasiraamu, abasiraamu tebamwagala, yagenze nga abaleetera ono seeka, ono seeka oba seekaani Bugashumba bwe bwamwaniriza, mbu ng'alowooza ayagala kuzzazza mitima. Eyazze ng'alina kubuulira bantu ku busiraamu, yababuulidde kwagala nsi yaabwe. Si yammwe, mugyagale. Eh, nagenza owulira nga emboozi zonna zanyumya zerayini zebanyumiza zebayigiriza abaana baabwe mu masomero, ebino ebya mucaka mucaka, mwagale nnyo ensi yammwe, kubanga bakimanyi nti oba oyagala Museveni okuvaako olina okusituka, mulina okubaako ne kyemukola, naye nga kyemukola oluusi bo bajja kuyigiriza abaana bammwe nti aa kati bwe mukola bwe mutyo ensi yammwe muba temugyagala, nengira bwe mwokya koolaasi koolaasi gwe mukwe mulina okutambulira ensi yammwe. Bye bibayigiriza abaana bibabeeremu, kubanga bakimanyi nti bwe baneekyanga bajja sigala mukali, bajja kubeera mukali. Aa tetukola bwe tuti, tetukola bwe tuti, tetukola bwe tuti, olwo ebisirusiru bisigale nga bivuga bifuga. Kitegedde? Okitegedde? Bagashumba be bayanirizwa seeka, kubanga omusiraamu ye ye walaba musiraamu munne ajja kujja, naye omusiraamu si mugezi. N'oli gwe baleese osanga balina bye baba bamulimbye tya nti eno biri bwe biti, babalimbamu, kitegeera, ne bajja ne bamulimbalimba nti eno biki biki biki, kumbe sitole tazimanyi. Najja n'ababuulira naye kyalina obbabuulira, kubanga bali abamuleese bamuleetedde ku script. Kategedde naye najja n'ababuulira kubanga bamulimbye, oba osanga baba bamulimbye. Kitegedde oba okategeera? Naye abasiraamu si basiru, era be bajja ne bagamba, naye seeka kyeyagambye, seeka ate bwe yazze yatunyumiriza kino. Musajja atwalabiga tafuna budde oba talina bantu bamuliraanye basobola mugamba bigenda mu maaso bya ddala. Osegeera byebyo bye bakola bwe balaba abayaaye nga babavubuka nga babaleetamu conscience, nga conscience ajja ayimirira neki ne bamuhoozi. Mwe abavubuka mulabe conscience, okitegedde? Mujja tandika okubalaba, bajja baleeta ba UB40 baani baani, babaleeta babasiigira ekifaananyi. Leka nkubuulire, Museveni agezaako okusiiga ekifaananyi ekigamba nti bino tuli mu byabufuzi, ate kiri dangerous nnyo bannayuganda okutandika olowooza nti this is politics. Nkubuulira, bino tuli mu byabufuzi ng'ebyewalala. Ono tetuli mu politics, tuli mu buwambe. Ffe tuli mu buwambe. Bino byenjogera, bino byenjogera bitisa. Oba okategeera? Abo be batwala golodi waffe. Ojja kugula ettaka lyo, omale oligula, bagende balabe nga wansi waliwo golodi gwe walirekera mwana wo, bamugambe vaawo awo, nti ate ndage wawano waali wa kitange, nti yeevaawo, nti ate ngobawo otya kiyiso, bamuzibe amaaso. Tewaliiwo mugagga mu nsi njavu. Naye gwe genda mu zi US osanga zi famire, genda mu mawanga ne wano e South Africa osanga zi famire nga zabagagga, baana bagagga, taata mugagga, jjajja yali mugagga, kubanga batereeza ebyobufuzi. Tojja kisanga mu nsi abagagga. Gavumenti bamusibira mu bbwa buli we bajja mu buyinza, abakulembeze bamusibira mu bbwa. Batya nnyo abo abalina kasente, era bafuuka balabe baabo abalina kasente, ate ng'oluusi abalina kasente baalizimbisizza economy, economy nebeerako ne bwetuuka eggwanga ne liganyulwamu, naye badda mu kubalwanyisa, badda mu kubalwanyisa. Abalina business skill, abali skilled mu business, abasobola oyimirizaawo eggwanga, babalwanyisa kubasuula ne baleeta empuuta. Musimanyi haamu Hamisi Kiggundu ne kajjambu ne kawandiika n'akatabo mukajje kabasomese we bagaggawala, nammwe ne mugenda mbu mugenda mu misomo, mugenda wa Hamisi Kiggundu kubasomesa we bagaggawala. N'ogamba lengera bano, lengera gino emitwe, yomanyi bwe yagaggawala. Kyogamba byakunyumiza engaggawala gye yagaggawalawo, tolina b'omanyi babikola bameka. Wabaawo kyatakugamba. Nakugamba osanga omuvubuka ng'ekyalo kiriko abavubuka 300,000, nga kuliko abavubuka 6 abazimbye-zimbyeko ku buyumba, abalinawo ku buduuka, nga giri eri 300,000 gye balaba ng'ekyokulabirako, ng'omwana wa gundi yakulaakulana, ng'omwana wa gundi yayina. Kumbe omwana wa gundi oluusi mubbi wa booda, ng'ekiro akuba booda wano n'akulaga nti alinawo kaduuka. Gwe n'otandika kulangira bannammwe, gwe olabika ssente ozitwala mu bwenzi, olabika oyenda nnyo, yensonga lwaki toyina nga gundi, mukola omulimu gwe gumu yayina. Kumbe waliwo obujogoli gwe bw'otategeera. Byebyo nno, Munnayuganda teweenyooma. Omuliro gwe mutadde ku basajja baguwulira era bo bakkiriza nti muli ba maanyi okubasinga. Balina emmundu, balina ttiyaggaasi, balina ssente, balina buli kimu ky'owandirowoozezzaako. Naye ate bo babatya nnyo mmwe abatalina kye mulina. Kyokka ate nammwe mulaba nti ate bo mmwe mulina okubatya. Bo ekituufu bakimanyi. Bakimanyi nti mmwe mubasinga buli kimu. Bwe mugamba kusituka kulwanirira ggwanga lyammwe, musobola obbawangula nga temututte wadde wiiki ennamba. Naye ate nammwe mwenyooma ne mutuula, nabo ne bagamba awo tubasobola kuba twabateekamu okutya. Bino bya ddala, this is reality. Fetunyumya reality. Va mwoyo katemba. Oli najja nagamba nti abatakisi, abatakisi be mbu waliwo abalina kasente. Guide, waliwo bano simanyi ba warden, waliwo bano simanyi ba chairman. Balina engeri gye bagabanagabanamu kaawo akasente awo. Bo ne bagaggawala, naye nga kyalo gy'ava agamba ye wa takisi. Kati gwe n'onenya ddereeva wo oba olinayo mutabani wo n'olyoka omutenda okuzannya. Omwana oba azannya buzanyi, oba ssente aziteekawa, bwe tulaba oli omuvubuka ye alina ky'akozeewo, naye omwana ye tetumulaba. Kumbe musajja wattu onenya wa bwereere. Bali bakoyaganye ne gavumenti. Waliwo ffe baatugoba mu paaka enkadde, waliwo baddereeva bannaffe abaakolagana ne Jennifer Musisi, bo ne babawa ne ziddiiru era ne bafunamu kasente, naye nga babawadde kulya mu bannaabwe enkwe. Naye era bw'omusanga ajja kukugamba sente nazijja mu takisi, nze nali ddereeva wa takisi, nze nali kondakita. N'olyoka ovuma abaagaana okulaakulanira mu takisi, abo babeera mu bwenzi, abo babeera mu bwamalaaya, abo tebakola bwe bati. Nkubuulira.